Kale, nyongere babu zako ni mbala msako nsubi ya mwili burunji. Mwili kubira yo. Omchala desire luzinda. Utogere yako miyo mguanga, so far. Ngayana uchinze desire luzinda foundation. Enegena kube yamba, bakate yamba, obaba talina. Ngajia kuba itamu process yo kubanga agaba. Ebirabo agaba ebintu bibaso kubanga aliyako. So, mumu supporting omchala unu, alabikanti obulambe bwachuka. Ya transitinga. Omchala unu, yali omu kuba baddest. Wano mu Uganda, si mu music, but mu byobusegu n'ebisigadde. But at the time, yagenda achusa obulamu bwe n'arenovatinga, nafuka omukyala obunanjirwa, era byonna ebyali regardless ebyajja mu home industry, yatuuka n'atransitinga nafuka obulokole, ekyavaamu n'agenda ne mu America eyo n'asoma nafuka omusawo, kati ndoza bw'atuuse eyo, omukama yongedde okumukkako, era bati n'asobola okuba ng'akomawo nga mukyala achuse ng'afuse wanjawulo nnyo, era n'agula Desire Luzinda Foundation ye. Jagendo kubanga ayambira mba disadvantaged mpola mpola okusolo kubanga tulaba echo echidako. So, tuongelo kweba za omu kama asobudo kubanga mtu kuatilako na mfulo mchalo wenja ulo na mtu chusiza na asolo kubanga afuna obulamu obupya mu Uganda wano mchala Desire Luzinda wacho asobudo kubanga chikola. So, nolecho mendaje msinzi lidabali yeyo. Mwebale nyo kubela nga mwela yu. Musupportinge Desire Luzinda mwela yu na. Asolo kubanga ati byagobako byongero kubanga bichuka asolo kubanga supporting abana Uganda nokusolo kubanga abawa obuyambi ebintu byongero kubanga bimutambulira ate kimu kitambule nga kiri kiriya kale no bwesto bwechiri Desire Luzinda omukyalo oyo bwatyo bwali asolo kubanga atandika foundation yabayimbi benyigide nyo bitwe foundation nalabe ne big RS foundation abaga babikisimanyi byebyo so kale ze wasomadoro.